Hello, welcome to my YouTube channel once again. I'm Catherine, Mother's Life Africa. Mbaniriza nnyo nate ku YouTube channel eno tewelabira clickinga, no subscribinga, no sharinga, no likinga, no commentinga. Ngotelawo comments ku topics zino ze tuba tulese tudiscussinge wamu naffe tugende mu maaso nga twala obulamu bwaffe mu maaso ddala bammami nga tukuza abaana baffe mu mbeera ennungi wadde ng'ebitusumbwa bingi naye tusalawo ne tuweewa ku magezi engeri y'okulabiriramu abaana baffe ate naffe ne tusigala nga tulabikira ddala bulungi nnyo tovaawo. Enkuza y'abaana baffe tukuzizzaamu tutya abaana bintu ki bye tuyinza okutambulirako ebitono okulaba nti abaana baffe bakula bulungi beegombesa abantu be babeera nabo beegombesa mu communities ze babeeramu beegombesa abantu gye baba bakyadde. Ngenda kwogerako ku nsonga ntono nnyo 3 oba 4 tulabe engeri gye tutandikamu okubitambulirako tulabe oba naawe ali eyo byotambulirako oba oyongeramu oba ompabulamu mu comment wansi awo naye teweerabira ku subscribinga na ku sharinga video eno. Ensonga esooka abazadde tuyina sijja kwejjamu kubanga nange ndi muzadde. Abazadde tuyina ensonga y'okuwa abaana baffe buli kye beetaaga. Omwana kyasabye kyonna kyonna n'omuweerawo ne bw'aba kikusabye nga tokirina n'opapa okifune olwo oba ofuuse omuzadde w'omwana oba ekyo okikkiriza oba ovudde ku buzadde ng'obuzadde obuwadde omwana kati nga gwe afuuse omwana. Tusigaze ekintu ky'obuzadde kyaffe. Let's stay as parents. It's not always nti omwana kyasaba oyina okimuwa. Bwe bakula mu maaso eyo bamanya nti ekintu buli kyosaba oyina okifuna oba buli kyoyagala oyina okifuna. So oluusi tebayita mu makubo matuufu okufuna ekyo kye bandiyagadde. Okitegeera nga buli kyayagala ewaka gwe n'opapa n'okimuwa. Asabye kino kankimuwe, ayagala kino kankimuwe, omwana ayagala kulaba TV eno gimutereko, ayagala kwambala luno olugoye lumuwe. Bw'akula mu maaso eyo amanya nti nno nze buli kyenjagala nkifuna oba ntya. Olaba omwana bw'atandika obubbi ku ssomero anti ayina peni gy'ayagala gwe gy'otamuwa kujja nayo. Olaba omwana bw'agenda kampasi nga mubbi ayina kateteyi kalabye ku munne gwe kootamuwa, ayina ka deodorant kalabye gwe kootamuwa, ayina kabulangiti kalabye gwe kootamuwa. Kati ye yakula amanyi nti nno nze buli kyenjagala nkikola ki nkifuna. Kati agenda tandika obubbi, agenda tandika okwemakula, agenda tandika okwetoolatola. So abazadde, as we bring up our children, it's not that always omwana kyayagala ayina okifuna. Oluusi omunnyonnyola n'omugamba embeera gye tulimu tekukkiriza kubeera na kino tojja kifuna kati kino ogenda kifuna mwene embeera. So when we are bringing up our kids, remember nti si buli kyayagala akifuna at that right moment. Ensonga endala tunyumya nnyo n'abaana baffe, tulaba nnyo nabo movies, then ne wabaawo ddala nga tulaba firimu oba tuyina betunyumya nabo ne wabaawo ekigambo ekyogerwa, we utter some words oba some words in the movie, then ne tuseka nnyo oluusi nga kibi, oluusi omwana takitegedde embeera gye kirimu ne tuseka nnyo. Okitegeera kakati bw'oseka mu kifo ky'okugamba ono omwana oba n'oseka n'okona ku munno ekigambo kiwulidde omwana tamanya wawayina kuteeka respect oba tamanya nti nno obwo omuntu bw'ayogera ekintu ekibi oluusi kiba kikyamu. Kati ye akula amanyi nti ebyo ebigambo biri nnomo nnyo mu society, ebyo ebigambo biri nnomo nnyo mu community. Ate oba ne mami baabadde bakisekera, mami yabadde aseka ne gundi, my dad was conversing with uncle and then they laughed over such a word nga kikubawo. So bo bamanya nti nno okwogera obubi kiri so nnomo. Okitegeera ekigambo bwe kijjanga nga kibi, bwe kijjanga nga olaba kinene nnyo mu matu g'omwana, please say sorry, then don't say this. Say sorry, don't say this. Kijeewo amangu ago funna engeri gy'oyogeramu n'abaana bo kiveewo amanye nti no such a word came into my ears but it was erased. Why? Because it wasn't good for my ears and it is not good to be spoken out. So mwegendereze nnyo ebintu bye mwogera nga mulina abaana. Bwe kibanga kisumattuse bisumatuka
erase it in a way gy'omanyi okwogeramu n'omwana wo era omulage nti tekiri nnomo era si kirungi bw'oba okyogedde tukola bwe tuti ne bwe tuti okukijjawo. Ensonga endala, abazadde mwagala nnyo okuwa abaana ssente. Mami njagala ice cream, mami njagala kino. Okujjako abazadde abamu mumanyi shopping n'oteeka ewaka, genda olye kino, genda okole kino, naye kwatayo 10 genda ku dduuka, kwatayo 2 genda ku dduuka, nja kulekera waawo omutwalo. Nedda bannange, nedda bambi. Ddala ku African parent, omunna-Uganda, omuzadde owa wansi, omwana agenda kutuuka bbe, ate tajja kubba mulala, agenda kutandikira ku ggwe. Amanye nti nno maama bwe bwabadde ng'agenda oba taata buli wabadde ng'agenda ku mulimu abadde andekerawo 5 ku lwaki kubanga sijja kkaaba, abadde andekerawo 5 ku lwaki kubanga bagenda kufumba omuceere nze sigwagala. Ajja kuyingira ewuwo atandika okutankuula engoye zo. They'll start looking into your pockets, into your bags, into your dresses. Why? Because they will be looking for money that you did not give when you were living. That is stealing. Omwana yenna kasita atandika okukwata ekitali kike, awo aba atandise okubba. Ate kasita abba ggwe, jjukira wali tomugambako. Kasita atandika okubba ggwe n'osirika nga gukula, ng'omuze gukula. So please, omwana bw'abanga wakusigala waka emmere tajagala, ye ate emmere atandika atya obutajagala. Neyo nsonga ndala, abazadde mufumba emmere ewaka. Omwana wange tajja kulya kawunga mutereko lumonde. Kasita ensi balazeeko nti COVID can come and change everything. So if COVID has changed everything, you better change yourselves. You better change yourselves. Oyinza okubeera eyo nga you can do anything for your kids. I'm not talking about you. I'm talking about this parent. Alemereddwa era nga yandiyagadde engeri y'okuzaamu abaana be obulungi. We are here discussing. Omwana si buli kyayagala nti okimuwa. Ate bwe kibanga ekintu kizze waka ogenze n'ogula omugaati gagwa kunywera ku caayi. Lwaki omwana asiita nnyo nze sijja gulya kale mugende mumuleetereyo ekindaazi. Ffenna abali ewaka, we are eating that bread. Gwobadde ki? Ekiri ewaka kye tulya. Oba gundi yani, oba gundi yani. Kye tulya. So, nga toyagadde mwana kugenda kutandika kutuula. We are doing what we are all doing at home. Ensonga endala. Abaana balekerawo okudecidinga. Kubanga tebafuusa ba dictators ewaka. Omwana tadecidinga kyakola waka. Nze muzadde ewaka. Bwe mba nze nti remote njagala kulaba mawulire. Nenga teeka ku gwe n'okabanyoza bali. Sigenda na kunnyonnyola lwaki njagala kulaba mawulire. I'm your parent. Bwe mba nkoze ekintu olinda n'ensooka n'enkikola. Then oba n'otuula wansi. Nongamba naye mami lwaki ogyeko katuni ne ndyoka nkunnyonnyola munnaye kammala okulabako ku mawulire. Nja kuddiza ku katuni kubanga ffe obudde tetubuyina. Era omuzadde yenna agenda okukwata remote nti kati nteekako kano. Ng'olina ensonga lwaki okateekako. Omwana tasobola kuddawo n'olyoka omugamba genda oyoze ebintu n'alyoka kubuza why me mami lwaki nze lwaki era nze buli kaseera ayoze nga lwaki tobyoza ewaani kwegamba omwana n'obeerawo ng'otya n'okutya okumugamba ekyokukola. Lwaki? Kubanga ajja kunkambuwalira, ajja kunnyigira. Nga lwaki takunnyigira? Kakati mwe abazadde abatya abaana abo kubanyigira bemmwe abagenda okuza abaana obubi. Kwegamba ye akula muwa wange amanyi nze nkola kyenjagala. Omwana talina kunnyigira. Banaye bwannyigira nze era agenda kugamba nsinga kwagala taata kubanga maama akola bwati, maama antuma nnyo. Mu future ajja kumanya nti maama yali mutuufu. Mama yannemerako okufumba. Kati nze asinga okufumba. Mama yannemerako okubeera omuyonjo. Buli omwana neegomba. Omwana musiimuze ekisenge ne bwe giba emirundi 5 paka bw'okyagala. Make her clean herself. Return her to the bathroom however much it may take. As long as she comes out clean.
Moses engoye ezo azikunye aziddemu paka bwe zitukula. Akunyigirawo ng'okimugamba naye ate bwe kitereera nze ndaba nnyo abazadde. Anyway ndaba nnyo abaana kubanga nange mbalina. Genda oyoze ebintu ku sinki. N'amala okubyoza n'atuula wali n'aseka nnyo n'omugamba kiki ng'oli happy anti emirimu gyange giwedde. Naye wali we nabadde nkugamba abazadde mulekerawo okutya abaana bammwe okubanyiigira. Babanyiigira kati gwe n'owulira bubi naye eddako ajja kukomawo akusiime. Ate bw'otaamugambe kati kubanga otya okukunyiigira ali kukyawa nnyo kubanga wamulaga nnyo laavu n'omwerabiza by'alina okukola. Agenda kubeera omuntu atammuka mu community mu society. Tewali mukwano gwa muntu ayagala muntu nga toyina kyokola. Era bw'abeerayo nga gwe omwagala nga talina kyakukolera. Njogera ku African parent ddala munna Uganda kubanga ffe ba Africans oyina okubanga oyina kyokola. Oyina okubanga oyina kyomanyi kyokola. Ku bulungi bw'obwo ogattako ekirala. Okufumba, obuyonjo, empisa. Ne mukyaza abagenyi ewaka muli mu ddiiro mutudde mulaba music ku TV omwana naveeri nakwata remote n'ateekako katuni omugenyi ne yeewuunya omuzadde n'otabaako kyoyogera omwana n'alyoka walampa n'atuula abantu we bali abakulu mu ntebe n'alannamaati n'osirika lwaki tomugambako saagala kumunyiiza abamu abazadde mugamba omwana ali waabwe waliwo ebintu nga bisesa. Continue that way. Oyo mwana bw'alikula n'akole ebintu ebyo n'abikola ng'akuze abantu ne bamutunuulira ne bamuzza ebbali ne bamugamba aligenda kunyigira. So nga tuli eyo nga tulowooza nti nno tulina ssente nnyingi nnyo omwana wayagalidde we muwera nze njogera seri meeting kyenjogera oba omwana oba kituto batakitudde nze omwana wange bw'aba ayagala olugoye ndumuweerawo. Mulowooze ne ku future olowooza ogenda kubeerawo paka nga yafa. Ogenda kubeerawo paka nga akuze akaddiye. So tuguluminga abaana nga tumanyi nti n'enkya tetuliiwo. Tuguluminga abaana nga tumanyi nti n'enkya tubawo abantu be tutamanyi nako. Tuguluminga abaana nga tutegeera nti nno enkeera balina future yabwe y'okutambuza era bagitambuza batya nga balina ebyo bye twabateekamu. Tukuze abaana obulungi n'ensi ebanyumire. Mbeebaza nnyo okulaba YouTube channel yange. Mbeebaza nnyo okubeera kuno nga tutambuza obulamu bw'abaana baffe naffe abakyala nga twerabirira ng'era n'abaana baffe batwenyumirizamu nga naffe tubenyumirizamu. Mukama abaagala ennyo. Mwebale ku viewinga. Subscribe. Don't forget to share. May you be blessed always. Bye bye.